Then tuyige okusonyiwa. Mukama atugamba atasonyiwa tasobola sonyiyiwa. Tusonyiwe ebibi byaffe nga naffe tusonyiwa abakola ki? Sonyiwa eyakola obubi. Abakyala tusonyiwe. Omusajja oyo gw'okolimira eyakola obubi yakuzaalamu abaana, naye tekijja nyuma nga taata w'abaana be ali ku kkubo mulalu, nga yesaala gye wamusabira, ng'abaana be bababuuza ku ssomero, "Daddy wammwe aliwa?" Nti ali Butabika. Maama omulungi ayagaliza abaana be, baagalize taata omulamu nga mugagga. Musonyiwe mu mutima gwo, naawe osonyiyibwe, naye kale kikola olw'abaana bo, omwagaliza omukisa. Obulumi butuufu bubaawo kubanga alina kyeyakola, naye musonyiwe osobole osumululwa. Eggulu liri mu kusumululwa. So omukyala ng'oyagala otuukiriza ekyo Katonda kye yakutondera, ta ekikuli ku mutima kite.